Muhammad Nsereko. Muganda ange kugamba ebigambo bino nga musiramu munno. Kubanga ebyawandiikibwa byonna obimanyi. Kulembeza erinnya lyo. First and foremost, erinnya Muhammad olimanyi. Kiki kitegeeza mu Isiraamu. Ni wallahi summa tallahi Muhammad Nsereko. Oli mukuli azamanya banna Kampala. Oli mukuli azamanya Uganda yonna at large. Naye Nsereko nsaba obeera omusajja eyasoma eddiini. Kubanga wagisoma. Omusajja yagenda ku kaaba ya Allah n'okuba ebirayiro eri Allah subhana jalla jalalu. Nsereko, fenna tukimanyi nti byonna buno bulamu bw'oku nsi kuno tweyagalirako bweyagalizi ne wallahi tebulina lugendo. Aye tuliko budde kaseera alkaribu tukerasingana Allah waffe. Ne Muhammad Nsereko nodda mu kulyaza amaanyi abantu. Oleeta etteeka nga mukuleeta etteeka eri okimanyi nti tweyagala bantu bonna bakwataka vidiyo nga bakwata abasiraamu abulabukirige babakwata. Siraamu bavundira mu makomera. Sikuulira nko mu paliamenti nga wallahi olwanirire kino gamba nti nze Muhammad Nsereko kanwanirire abasiraamu be bakwatira obwereere. Ne basiba omusiraamu emyaka kumi bamukubye obugere temuli ndabyo temuli njala. Akomyewo ng'amaanyi g'ekisajja bagasse. Wallahi namala omusiba emyaka kumi ne bagamba talina musango. Nga n'amaka agagenda okudda nga gaasasika. Nga mukyala baabatwala dda. Abaana babagabira abasajja abalala. Ebito byogerako. Muhammad oli wakumeka ku basajja bananyini gavumenti eyo. Ngo bw'otunulamu bw'oti as now olaba oyina amaanyi. Nsereko tokirootangako nti gavumenti yo ng'ekyali mu buyinza tosobola okukeera ku makya n'osibwa. Era tokirowoozangako nti mu maanyi go ne bukyoyina nti oyina omwana wo oba famire yo bakojjawo waddali mukyalo waddali yinza okukwatibwa kubanga oyina amaanyi. Emmundu weeziri. Sente muina ya kibuchimu okumibwa ne manyiryo Allah atamanya gogonna manyi. Nsereko oli wakumeka. Ajja Abdunnadduru omusajja yalwana eyafiirwa abaana be banna mu lutalo ya Khitariyemu n'omwana w'omumusibe baamukwata. Neegulooza Ajja Abdunnadduru yali akirowoozezzaako nti the same government gye yalwana nayo okubanga esobola okukwata omwana yakugamba. Omwana we atambudde n'ekipapula kikaddiye nga baamusuubiza omuwa omulimu na bagumuwanga. Oli wakumeka. Oli wakumeka eri kale kaihura. Oli wakumeka ku maanyi ga kale kaihura. Oli wakumeka. Ali mu mbeera kaihura talina na smartphone. Takizwa nagenda wadde ku airport wadde okukima w'oluganda lwe. Ne wabagenda mu toyi kubako omukuumi amukuuma. Oli wakumeka. Muhammad Nsereko. Muhammad ya akhir karim. Banna Kampala. Ebizibu byonna bye bayina ekizibu kye bayina kyakwatanga vidiyo okulabisa abantu. Gamba gavumenti. Gamba gavumenti yo gy'okulya mu Nsereko. Gigambe nti nedda siteeka. Naye mulekeraawo okunyigiriza abantu. Mulekeraawo okutta abantu. Nsereko abaana bali ekitalyawo. Gendayo. Emirambo bwekana kugifuluma wallahi nga mwana bamututte mutulugunya n'avaayo nga mayiti. Tobyogera ku yaakhir karim. Genda olabe engeri ensula gye basulamu. Byogereko ebyo. Byogereko Nsereko yaakhi. Amasomero bakubye amasomero mu mpapula amawulire. Bakubye amasomero omutwalo gumu mu enkumi bbiri. Bemaseera bidde gagenda kutundibwa. Wallahi geewola ssente during COVID. Ng'amasomero gaggaddwa. Gavumenti tesobola kubeyiringa those school out. Tosobola kubyogerako Nsereko. Nsereko kino kikugamba ndi musiraamu muno yeze ali. Nyonti gamba. Wallahi obudde bugenda kutuuka. Nga tukyalina maanyi ago goyina. Kyogamba Nsereko amaanyi goyina osinga Nasuru. Amaanyi goyina mu gavumenti eno osinga kale kaihura. Eyatambulanga n'ensi neyuguuma. Takyalina wadde kiragiro kyayinza kulagira wadde kulagira mwana wa booda omu n'amugamba nti mwagalana wallahi n'amumutwalira. Takyalina ago maanyi. Oli wakumeka. Osinga gino sejjusa. Osingani kwa baba sajja yahi. Sawo ya yobu likimochi ina Nsereko. Nito kena kusinga basajja basokawo. Nsereko ebyafaayo obimanyi jamani obimanyi. Ogena kusinga Hamani. Ogena kusinga Karuna. Ogena kusinga Mulembe Chiyahi. Allah ya gogila kaba baba. Ejemine minagama. Monagama ejemine mitajiri dawo yahi. Bonna baina amanyi.
ba prime minister ba farauna ba ina amanyi ba uri ya ensiyo na yabwe Allah na bazikiriza nsere komanya byafayo ya kaliyo ebanye byafayo toje vunanga tokakanyanga mtu Allah go abas today Bobi Wine yoyo Allah go yasitula ne wono munyomo otya wallahi yoyo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yali alunda mbuzi tiyasoma nako wadi tiyasoma kona wadde kibina tiyagena kwade mu classroom bamusomese Allah yinyini ya musomesa kajinsere ko yakhyo egalaki Allah bastu du mundu jaye byafayo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mujevuna ngako bo mujevuna ngabo bo jevuna his excellence Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu ba bati ba mujevunanga ba muitana ko ba muiteranga bola ba government yeranga boli ngobo oli omukozi omulunje nyo ya na mugambo ya garaki oyagala muchala wakuwasa oyagala sente bwavu bukutawanyo babutasoma tukuwe muchala tukwechi nabagama ntu wallahi nebo kwatendi bano jitekeno no tekeno mwe eno mwezi no kutekeno siva kuchigambo cha mazima nsere koyagala chiyahi tobi manyi byonna nsere kukubanna kampale bizibu bayina bago bwa muchibuga nga tabatekedde wonte katike bagenda kulaga oli kuteka toyagala tukwate video nga basi baba silam toyagala tukwate video nga abana baba tayahi karim Ede teko liye talino alkaribu chino seriko chigamba. Na iloru akutano ya umuri juma. Wallahi buja kuchange ede teka likuata. Buja kuchange ede teka. Yaliba denga teringati ya diri uo. Gaita asomu wana wa familia yu. Baliba kuata. Ombone mbegulija. Government yerija. Ngatojina amuwa damani. Ngatojina amuwa dese. Ni wallahi eriko. Eolika haba kona ya kumaziga. Bana babendi babata. Bana babendi barye pingi wansereko uchimaji buru nyo Muhammad yensereko singo kunu merinya yo Muhammad wallahi omechitegeza olese chiteka teke echo chimaliko bana Uganda emirembe nga chichinawo ye wipo niyo naje tuina emundu sente buli kimu kiri kusaidia mu wipo nje tuina kukwata simu yafe kulabisa basajjabo sanga Allah aliyeto obuyambi okuva anywhere ntubelanga tuyambiwa wallahi oli mudduwa dirwanyisa sereko ina amanyi lero Emundu zina, obugagu wina, buduna wote nyumba yo, ne woita wona, ne sente zo ina mbisao, auri yango ina amani, ne Allah, ogena musingana, nsele kochino nchikugamba, tu wallahi sumatallahi, togenda vamubariro, wa ila ngibe nabi kubuzi bwako, sele kubyo nabi kore, kore chiro, diri nganiba mafia, mugnigiriseba na Uganda, wallahi bakulonda, olimu parliament, tobaru angiride, wawurubanyigirize, tikari kore ya, ndesikize na mtuye na kufuma. Sagara mtuye na kufume. Bakubuli yevi gambo nga bino nsereko. Eno video badi jikumiao. Newe ndibanga mfude. Newe ndibanga siriwo. Nsereko buli chabweruti. Ngatucha ina mani wa denak. Nga wallahi teke iliku nyingiriza. Sereko gena masu. Noku ingizaba na Uganda. Deuru akutano. Tugena mujuma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.